Yes, how's everybody doing, man? How are you guys doing? Mugamba Mutia, Uganda, Nairobi, Kenya, Dar es Salaam, Dubai, Qatar, Tanzania, Oman, Saudi Arabia, mwena mwena abali all over the world. Mugamba Mutia, mwena mwena kusubscribinga, kwa tena kusubscribinga, subscribinga, tulabikenga tuwe yungida yu kweno channel, jibaita MMTV. If you have not yet subscribed on this YouTube channel, please subscribe to Labikenga Tuwe Yungida Yo. Ama uri legendi na lero, agakwa tagana kumisajia oyugola ba awo kare kaihula. Ama uri legagamba kare kaihula agenda kubanga yesimbao mu 2021, agenda kubanga avuga nyakuntebe yobu kulembezi we guanga. Gema uri agaka guao kati kusawa eno wenjo gerira, eno nyini nyini esawa wenjo gerira. Atamanyi Kale Kaihura ngena kubanga nkuwako a brief history about Kale Kaihura. Oliwa dembo commentinga ono tugamba chichicho rooza kukwesimba okuno mwami oba chichicho rooza kukontestinga kubwa presidency okwa Kale Kaihura. Kale Kaihura aina emiaka nkaga mwena, aina emiaka 64 years era ngabamu zala enaku z'omwezi nga 26 ku Boxing Day mu December, enaku z'omwezi bamu zala ezo nga 26. Msajji ono amanyage amatuufu bamuyita Edward Karekezi Kaihura, nga yazaalibwa omwami n'omukyala. Omwami bali bamuyita John Kamuluyange. Ya bali bamuyita John Kamuluyange, atenga omukyala bamuyita Catherine Mukaramo. Omukyala mama we bamuyita Catherine Mukaramo, nga musajja tata we bamuyita John Kamuluyange. Omusajja ono by the way, Kale Kaihura emabega kawo bavayo ne bamusiba nga waliwo ebintu ebitagenze bulungi nyo. Kale Kaihura ono yali mu maje atamumanyika. Kwako a brief history about Kale Kaihura. Kale Kaihura yali mu maje agaleta President Museveni mu buyinza, agali ge bayita NRA oba National Resistance, agafuka kati NRM, bali bagaita NRA. Yagali mu bulungi nnyo era wegamala olulana olutalo ne balabika nga bamutikkira, n'afuuka mwawo ame commander, n'abeera mwawo mu magye mu mwaka gwa 2005 nga nnya March, mwaka gwa 2005 nga nnya March ne bamufuula IGP wa polisi, oba gwe wandiise akulembera ekitongole kya polisi. Guno mwaka yakoleramu ebintu bingi, yafunamu achievements nyingi nyo, ne downfalls yafuna downfalls nyingi nyo. Mu bintu bino bantu bagamba yakola ekibiina omwali ebibiina ebyali bitta Abannayuganda, omwali byali okugeza nga boda 2010 ekyali kikulirwa omukulu Kitata, na bintu bingi nnyo bantu bagamba, n'ebintu ebimu ng'okutta Kaweesi, okutta Kirumira mbu yali abimanyiiko mbu. Era oli waddembe oli commentinga awo n'otubuulira kiki ky'olowoozaako oba okiki ky'ojjukira ku mwami Kaweesi ne Kaihura ono. Kubajjukira Kaweesi yali assistant IGP wa Kaihura, oba gwandiise AIGP wa polisi. Ku mwaka 2018 nga machi nya era kuba munaku z'omwezi bamutekerako zenyininyini, enaku z'omwezi bamugirako omwami Karekezi Kaihura. Nga 2018 Museveni yamugyako kubwa IGP, nalabika nga atekako Martin Okoth Ochola. Jukira ye mu kuyingira owa IGP yali replacinga omwami Katumba Wamala. Era esawa zineno ng'ekifaananyi bw'okiraba, awo posita ze zitandise okutambula azigamba Karekezi ono agenda kwesimbawo ku bwa presidency oba agenda kuvuganya Museveni ku mwaka 2021. Abantu nno bazze bateekawo ebintu bingi nnyo ebize bigambibwa nti abantu bangi nnyo Museveni bazze aplantingawo nga ayagala kukola buvuyo oba nga ayagala kusharingisa obululu bw'abantu abeetoolodde mu opposition. Bagamba
mubiri kumina mukaga yateka omwami gubaita gubali wa mita mabirizi anateka ono omuchala gubali wa mita charia abageza ako okufuti anka awo bageze babuze buze obururu wa Dr. Chiza Besigye oli wadde bo commenting akao notu gamba noloza ncholoza kale kayula onoloza Museveni ya mulese agezeko okubuza buza obururu wa Bobi Wine oba oloza kali kayula na ye ayagala kwesimbawo ngavuganya ku ntebe y'obukulembeze w'eggwanga ye olowooza ya ali fit okufuga eggwanga Uganda oba olowooza tannaba kutuusa kulifuga eggwanga Uganda nga tuyongereyo ne history omu akwatagana ku kali kayula ono alina omukyala bulungi nnyo omukyala bamuyita Angela Kayihura Angela Kayihura ono musayi mutabike gulimu omuna Kenya gulimu n'omusayi ogwe Rwanda kubanga ne kali kayula ono bagamba alimu omusayi gwe Rwanda era musajja munyarwanda era bamuza mu polisi ng'enaku z'omwezi nnya March 2018 ne bamusiba era ne bamutwala mu komera lya majje eriri e Makindye eyo ne balabika nga bamukunya nga bamujjamu ebintu bingi nnyo alabike nga ayogera ebyama ebyali bisingawo n'ebyama byali awuliddeko ebyenjawulo n'ebyalowooza abantu bye baali bapulaninga Kayula ono bamujjako n'omwami gwe bali bayita Tumukunde Tumukunde naye bamujja ku majje kubanga Tumukunde yali ayamu ku basajja abawamanyi nnyo mu majje babajjako olunaku lwe lumu baali bamaze okugolola yunifoomu zaabwe lulungi nnyo nga 2018 olunaku lwali lwa March yali Sunday nga bamaze okugolola yunifoomu nga bamanyi enkya bakera mu ofiisi omusajja n'akabatema era n'abagobera ku social media okwo n'abagamba nti tebadda mu ofiisi era tebalabika nga bagenda okukola olunaku olwayiduddirira olwa Monday kino ekinono kyewunyisa nnyo abantu abali around nga baali balowooza Museveni tasobola kuva mu Kayihura asobola okubeera nga amusupport nga muli kimu kyakola naye Museveni yavaayo n'agoba Kayihura mu ofiisi osobola okukomentinga awo n'otubuulira ky'olowooza okukinene kintu naye kale Kayihura avuddeyo n'akubisa posita nga bw'ozirabye awo n'agamba agenda kwesimbawo ku bwa pulezidenti omwaka 2021 era kiki ky'olowooza abantu banaamuwagira oba tebaamuwagire olowooza bamulese nga kifaananyi gezaako kubuzaabuza oba si kifaananyi gezaako kubuzaabuza osobola okukomentinga wansi n'otubuulira oba n'olabika nga tweyongerayo n'amawulire ku MMTV Kayihura ono nno omusajja y'omu essaawa zino eno balina we baamutwala balina we baamusibira mu safe house tetumanyi oba anaafuna omukisa okubeera nga ajjayo empapula ekipande nga bw'okiraba awo kiriko General Kale Kayihura for President 2021 era nga agenda kwesimbawo kikonfamingiddwa agenda kwesimbawo kubanga akubiza empapula ebipapula abikubiza posta azikubiza nga we walabako era eza Bobi Wine bwe yazifulumya tumanyi ky'olowoozaako okubanga batugambye elections zigenda kubeera scientific era abantu bagenda kulondera online era ne campaign zenyininyini bagenda zikubira ku Facebook, Twitter, Instagram ne YouTube era gwa ali ku MMTV wekumire wano tujja kuba tukutuusaako buli kimu nga wekinaaba kigendera ddala mu maaso naye nga kale Kayihura ye avuddeyo n'akubisa posta ezo nga bw'oziraba awo ekifaananyi ekyo yakyekubya nga akyali mu poliisi nga tebanaba kumuwummuza kulabika nga babaako we bamusiibira naye avuddeyo n'akubya posta ezo nga bw'oziraba awo General Kale Kayihura for President 2021 tetumanyi oba omwami ono ebintu amanyi ebigenda mu ggwanga kubanga batugamba balina we bamusiibira watasobola kuakisesinga simu era esimu tasobola jaccessinga naye alina bamafiya be agegezaako okwasaganya ekintuntu ekyo nno kyeyongera tweralikiriza okutulaga nti eggwanga Uganda abasajja tetumanyi engeri gye balitwalamu na engeri nawa gye balitwala naye nga amawulire agakagwawo kati ssaawa zino eno galaga nti General Kale Edward Kayihura agenda kwesimbawo ku bwa pulezidenti omwaka 2021
Subscribing a kwena channel ya Fetula Bikenga tweyongera na maulire awerenga to missing out on each and every kind of story. Subscribing a ku MMTV tweyongera yo.